Yes, embera liwo of course muchimayi bana basaja batitizi wala bejeno mubiru nga yingido bayi twain option ndala yonna yonna okuja kutandika kuba tia gas naeze chengamba chengumya bana Uganda ezo tia gas tebaina kumutia kubanga ate walune live bullet walwe kisa cha live bullet so tia gas just guba mukabuka gola bo bulabi no tambula no vao naye nga kibade kya kabinyu abantu bandazo buwagizi bwamanyi we wa baba ganyo kuyingira kwange no yingira ba candidate ne bale sem papula nena mumula bya manya era wano wengambira bona abajeye papula mu Rubaga North mwina okumanya ati muli balwanyi baba maito so akulwana kunsinga empapula zo wali bado withdrawing amangu no gaba nange kanzi amabega wo musajja kwa tugenda mu lutalo olwe mirembe okujja kuna chemali ya Mr. 7 dictator.